Bam, Peter Doctor Kansi wale the magazine musibye mu chabata bani bange ne wala bange bamune bazukulu bange mwana wa mama ekitoko ebisere bisinga bange bwe kiwulidde kuti ne ekitoko kiwonyendwa dde nnyingi nenga basinga temukimanyi mwebuuza ekitoko kyeki mwana wa mama ekitoko kino kiyamba okubeera nga kijjanjaba omukazi okubeera nga alina cramps mwana wa mama ng'alumizibwa ng'agenda mu nsonga mwana wa mama kisobola okuba nga kireetera okubeera ng'omukazi ayambibwa okubeera nga tabeera na bulumi mwana wa mama ebisere bisinga mwana wa mama mulimu abakazi abalina abalumizibwa mu ndira zaabwe ensoke zikuluma mwana wa mama weekwata ekitiko ebisere bisinga ensiko weziba zikuluma mwana wa mama nga nendira zikuluma mwana wa mama ekigambo kya kisenge oba ekigambo kyamatoke okukuba amatoko kigenda kuba tekikunyumira kiba kirungi okubeera nga twekwata ekitiko bangi mwebuuza ekitiko kyeki naye mukiwulira buwulizi mubuuza ti n'ekitiko kyeki naye nga nkujjukiza nze situnda kitiko mwana wa mama naye nga nkiyina naye si kitundu mulimu n'abakazi mwana wa mama nga bo bakozesa famire famire ne bagivaako naye nga bakyalumizibwa mwana wa mama ng'olumu ensonga ze wagenda yogama zimaziddingana niwo bagenze mu nsonga upgrading omusayi nga mungi era omusayi muyitirivu okwebotwa yogama tulikuleka Victoria naye nga leka Victoria sije tuliko naye nga kiba ng'endwadde yamufuukira endwadde yokubeera ng'alumizibwa nga agenda mu nsonga mwana wa mama weekwata ekitiko era wejjumbira ekitiko ekitiko kigenda kukuyamba ekitiko kino bakikola batya mwana wa mama mwana wa mama olobeera ng'olina ekitiko kiba kirungi okubeera ng'ofumba amazzi nga ne gamala okwesera amazzi oganamala okwesera mwana wa mama otekemu amajani onoma otekamu amajani dira otekemu sukali onoma otekamu sukali futira amazzi ogateka mu kasefuli oba mu kabaketi gamala okuwola wegana amala okuwola mwana wa mama tiwa mu kitiko kyaffe naye nga gamaze okuwola sanikirako wegana baga maze okusanikira ngo banga maze okusanikira mwana wa mama mu kitiko ekyo kyennyini kyennyini kitiko ekyo kikula bukozi mwana wa mama odira osanikire onosanikira nga wiki namba ogenda tuliko kunywako nga gamazima kiwunyanga nkenku kiwunyanga masinike ngamba walaji mwana wa mama onobeera nga okiwulira tino kiwunyawo ekitugo tofaayo gwenywa buli wononye kigenda kujjanja kigenda kunyiga olubuto namwe abalwadde ba lusaazi mwabalina kansaz nugundi mwabasajja bagatino mazima numu ensigo ensigo zinumu okukutula osobola okwekwata kitiko kino buli wononya ku kitiko kino kigenda kujjanjaba endwadde ngumulitu mwana wa mama kiba kirungi okubanga tujjanjaba buli wotunabate tujjanjabye mwana wa mama tugenda kubeera nga tukozesa ssente empitirivu nnyo okubeera nga tujjanjaba naye kiwona obeera nga wetaddemu ssente nogatino gamazima kangende nonya ekitiko nkigule mbenga nkiteeka ewaka abaana banyweko mwana wa mama mugenda kujjanjaba mulimu n'abantu batafuka bulungi nga wagenda emmanju gamazima yekkama n'okwekkama nafa nanga jajjawe naliko okwekkama ngaomusulo ogugalendeyo namwe abatagenda mmanju olinga nabeere mmanju gamazima naliko okubeera nga yekkama kazambi kazambi nagana weekwata ekitiko ogenda taliko okubeera nga gamazima oli fayini nga buli kimu oli obulamu obubeera kiriya mwana wa mama nkujjukiza situnda kitiko naye nga nsobola okubeera nga nkugamba tino bw'obanga ofunye akitunda mwana wa mama asobola okubeera nga kikujjanjaba endwadde ze njogeddeko omukazi bw'obeera nga gamazima oli lubuto ngeri olubuto lumwe luli gamazima tewettanira kitiko era ekitiko kyesonyire ddala mu eyo periodi bw'obanga oli lubuto nga gamazima mwerulinga nawe oli mama tusuubira ngeri olubuto lukoze pu mpu mpu ngeri bakuyimbya kino mama tusuubira agenda kubeera nga sawa yona yona asuula abalongo mwana wa mama wesonyiwe ekitiko ekitiko tokola ki tokinywa era kyesonyire ddala oga kino gamazima kitiko nti wadde wazi naye w'obeera nga tuli lubuto ngera gamazima wewule tino oli fayini ekitiko kinywere ddala kigera kujjanjaba endwadde nnyingi guno musamuza mmano asatu mwana wa mama nabagamba tino ntunda eddagala lya mazzi g'ekikyala anti gwe omukazi ayagala okusammula nga gamazima toyagala kukalira ng'oyagala buli kaseera obeere nga olina amazzi go buli kaseera ng'olina amazzi go wansiwo mwana wa mama jangu wegulire gano musamuza mmano asatu mwana wa mama ebiseera ebisinga mugenda ne mubeereyo ne mugala tino gamazima omusajja tampa omusajja anaakuwa atya ng'omukalabula obudde bw'ekiro mwana wa mama ziba ennaku ezo bbiri lino eddagala olinywera mu mata ennaku bbiri oba osamula busamuzi anti gaye zino guno musamuza mmano asatu mwana wa mama zibe ennaku ezo bbiri mazzi ga munyarwanda nyino olina okufuuka omunyarwanda wadde tolina mazzi nakugamba lirongosa endwadde zijjanjaba endwadde z'ekikaba newe obeera ng'omira family planning gamazima likulongosa family planning terina side effect olinywera mu mata mwana wa mama lirongosa endira lirongosa enseke obusimu bwonabona libulongoseza ddala mwana wa mama liwoomya libugumya ngamba ki libugumya mmano asatu mwana wa mama lirina okubeera nga buli kaseera owoomera ng'omusajja omuwoomerwa naye mwabaga tino
mazima musajja tomuwomerwa musajja nakukabala nenga tawomerwa mwana walo tekiba kirungi nakugambye tino ntunda eddagala eryo ly'omunyarwanda zibe ennaku ezo bbiri ng'amazzi osamula busamuze treatment ya weeks bbiri permanent results obeera oteeka obutesi musajja gikabala anti ki manu asatu yesenyeza tusenye manu asatu zaffe zibeere nga zibeera zisamuka busamuze mazzi omusajja agala kino ogamazima kikazi kyange ennaku zino ekijito byobuliri ekikazi nga kinyirira okwekutula nga nawalabye edda tino ogamazima ekintu kyekyo mwana wa mama eddagala lya feesi eddagala lirongoosa feesi eddagala kiri nti oyagala dda kubeera ku mutindo nga oyagala kweruka mwana wa mama eddagala lya yerusa liri abo mwana wa mama eddagala lijjamu enkovu liri abo mwana wa mama eddagala lyabaddugavu nga wenewene oyagala kubeera nga kyana kito oyagala kubeera nga kyalenga mwana wa mama nalyo ndiyina tulina okubeera nga tubeera ku mutindo nammwe abasajja nga gamazima enkovu zikufuukidde enkovu nga ebyabbulaka bikufuukidde ebyabbulaka naawe wenyini wenyini nsobola okuwa eddagala nebeera nga ebizigo bibeere nga bikulongoosa olususubo obeere ng'ekyana ekito lino eddagala terina side effect ebiseera ebisinga abakazi mugenza nemukozesa ku ddagala lino lino eryabazungu oba nemukozesa ku bino ebizigo by'abazungu naye bookya wenawenawene yali talina namakula kati wafuuka namakula wenawenawenawenawena wafuukamu ne pinki lino eddagala lya abo eddagala lya abo mwana wa mama advantage gyeririna ligenda kulongoosa naturally nga likuggyamu enkovu gwenawe oba olina binnamakula nga byakkuba okozesa ku bizigo by'abazungu ne bikwokya jyangu nkuwe ebizigo ebigenda okutereeza feesi naawe olabike ng'omwana omuto bagambe bannange omukazi nga kyalenga omukazi ng'anyirira okwekutula nga wenawena onyirira bunyirizi bw'obanga oli muddugavu yayala kweruka nsobola okuwa eddagala ebizigo ebigenda okwerusa bw'obanga oli mweru gweyala tereeza feesi kugyamu bibulaaka oyagala ku bintu bya bulaaka biveemu olina mugaba mulimu abalina mugaba mu feesi nga yenayenayena nenkanyinya ziyina nali osobola okubeera nga ndi ku nkuwa ebizigo ebyo bigenda okugyamu mugaba mu feesi yo okubeegera nga ogenda kufuna obeere nga wenawenawenawena olinga nga kyana kito mwana wa mama eba wiiki emugamazima nga mugaba atandise okuvaako omwezi guba ogwo nga gwe nga mugaba tokyamulabiddeko ddala mulimu abalina mugaba nga bamuzaala buzaazi oba okifuna nga bazaala ne bafuna mugaba mulimu abalina embuto ezembuto zonna zonna nzijjako mwana wa mama nkuwa eddagala n'olinywera omwezi mulamba nesooka likusala wiiti nammwe ayagala okugejja nalyo eddagala ndiyina mwana wa mama gwe oyagala kukola bintu bino bye batongoza nti bino ebyakabiina mwana wa mama nalyo eddagala ndiyina nkuwa ebizigo nawe n'obuwe kino ogamazima omusajja ampadde ekizigo kigezezza ebintu mwana wa mama ntunda muzinakyalo nabagamba tinno muzinakyalo gwe omusajja tinno simala mangu mba nakalaba ku bisambi bya mukazi wange nga mmaze mba nakabeera ku gamazima ne mmala nedda jyangu kuwe muzinakyalo ennaku bbiri ofunirawo enjawulo obeere nga olinywera wiikisi ezo obeere ku treatment ngo oba oli fayini ngeri omazeyo.